Akwatidde NRM bendera yoleka kuta Museveni akutona ko roku bilinga nonya kalumbi tundu byankole mu bugwanjwa bwegwanga ngolna ko rayira badde Bushenyi jasinka nidaba kulembeza kuva mu districts okuli Rubirizi Ruhweju Bushenyi Shema ne Mitoma wabulo na sose kugula olugudo olugatta Mitoma ne Bushenyi kubini kizubu aboka akatereke nsiona nikagumana ke yongera ke kwano mwaho ni ngomwani butente bukire umuriwo gwona demand yo mwani ngomane yongera ekibuga Bushenyi kikedde kuba kya bugumu nga bannakibiina balindirira omukulembeze waabwe okukyalako mu kitundu kyabwe abakulembeze mu kitundu kino bakubaganya empawa ku bantu abaagwa mu kamyufu ne bamala ne bakomawo ku bannamunigina ng'abamu bagamba nti bandize ku bbali ate abandi nga bagamba nti akalulu kalabikiramu emivuyo mingi. The movement yaffe egamba nti bwe bakuba akalulu nga mu kamyufu de mabega wa munna akubye akalulu omuwagire naye engeri gy'omanyi nti buli omu bw'abeera na omusajja n'amaka ge n'abaana olusi mbeeramu abaana balina emitwe eminene. Ekyo tukigenda kuzimba kibiina kyaffe kya NRM kyetaaga tubeere b'amazima ate bw'obeera kadda obeere kadda. Alina n'enteekateeka ey'okwogera n'abannaffe abeesimbyewo nga ba independent okulaba nti bava mu resi. President waamanyi nti akalulu katambula bulungi ajja kuwagira ba flag bearers naye waamanyi nti katambula bubi tasobola bawagira kulokuba president muntu w'abantu. Ate tasobola kuyimirira wano mu maaso gammwe n'abagamba mubawe flag bearers kulokuba amanyi akalulu kagenda katya si bulungi. Bano bagamba nti abava ku nnono y'ekibiina ne bajja kuba nnamunigina bamaze byambulago kubanga tebagenda kuwangula. Tewasobola kuvaayo independent n'ogamba nti oyinza okuwona n'akalulu ka movement. Ffe waffe katerera bw'ofuna wote bendera ya movement abantu gwe batambula naawe. This thing is causing problems. Mu maaso awo oyinza okusanga nti members ba NRM bajja ku opting out from primaries. Banja abeesimbyewo ku independent tebajja kuyitamu kubanga wano mu western NRM enaamaanyi. Wabula bano baliko ebintu eby'enjawulo bye banokoddeyo gavumenti ya NRM by'osobodde okubatuusaako ekibaleetera okugifiirako. Ekyokulabirako LC Center 2s eziwera nga 3 already baza upgradinga kuziteeka ku level ya LC Center 3s. Biri ziwedde. Amasomero tusobodde okufuna essente zigenda okuzimba seed schools zaffe nnya. Enguudo nnyingi ate eza kolaasi. Enguudo za kolaasi tukoze oluguudo lwa Ishaka ne Katungulu, tukoze oluguudo oluva Ishaka ne lugenda e Kagamba, tukoze oluguudo oluva Kashenyi ne lugenda Mitoma. Lyona mu bigezo bya PLE, mu exam za PLE. Kakati awo olowooza n'okuba Wakiso, n'okuba Kampala, n'okuba Mukono. Wano minisita wa manga ga East Africa General Kahinda Otafire ategezeza nga bwe balwanirira eggwanga lino nga tebasobola kulikwasa Kyagulanyi Ssentamu Robert atamanyi gye livudde bw'atyo n'amuwagabwa okuddayo mu kuyimba gy'abadde amanyiddwa. Ona mazima kwa kwa tembu na za Ruwero. Deru jeru Ruwero nze kukura sara chakuranyi. Chajirachi. Mweru. Mwefanya yugana nyoka amba shabe. Mwereche tuwe tejerezi. Tuweze. Tuweze. Tugine kapteni. Ashtuwewe mire kurunji. Tumarirze orujezurguitu. Deri cyaguranye kwere ndandana nabandi banyabamba bo banyaba nabije batandukorwa bo nyonkorere NRM ukumara umwanya murengwa tene kinda tungiremo nyonko muntu nambuza ntoyi imyaka inga ajini imyaka nana mushanju ntoyi nabana bange ati nyina bana mushanju ntabana bo bakaba tsirika okutsirika mu kumanya nkabona mu kozo kugana ngo no kugiyama kongaba yankwa bakyeto okutsirika ndwa ntabana bakabatsirika atego okabasha okashashura okutsirika shi atinga owashashure nohaji atene government. Olunaku lw'enkya Museveni wakunoonyeza akalumu district y'Entungamo nga wakusisinkana bakulembeze mu kitundu kino. Nampima Elizabeth yakusakidde emboozi eno Crop Top TV Agocha.